Famille la mandai balé mokonjambo kazalai ko batango nyoso akosala musala mokasi pona bana nae yekolo Congo démocratique tala lolenge babuta mabaye bayo bazali banzene neke ya komona omiso mya bango lolenge mulu mokosalema tembete lutana bino elongo ezala bakabi bayike ndakisa ba panzi sango lolenge na bakete RTN so bokabi mama Sylvie elenge kasibiso banso peto eko kambema na ministre oza ko tala ba panzi sango banso Patrick Muyaya Katebwe azana biso elongo mayele maya mosala moyeza na biloko misala mikati ya martyr ezali bokasi pe mayele maye natina na Miguel Kasal Katem ye wana tango nyoso ko tombola misala mya bilenge okati ya ekolo biso Congo démocratique mami il est là Miguel Kastem Kachal, RCP, Nadine Toto, moi, je suis un bolingo, je suis journaliste. Miguel Kastem Kachal. Je suis le stade de Marti, je suis un destiné de la RDC pour les 5 prochaines années. Nous accueillons avec beaucoup de plaisir la distinguée première dame de la République démocratique du Congo. Denise Nyakeru Tshisekedi. Elenge Sylvie, Adolphe Vote, la bise de la mot, mais ça, la mingi mingi, ministre, y a média, Patrick. Patrick Muyaya, Azala, et Tchelé, comme maman Denise Nyakeru. Merci Nadine Toto, merci la très distinguée première dame Denise Nyakeru, avec pratiquement toute la famille, fait son entrée ici au stade de martyrs de la Pentecôte. Et elle reçoit les salutations, les ovations des chefs d'État et des gouvernements. Voilà Denis Sassou Nguesso, président de la République du Congo, qui est en train de saluer la très distinguée première dame Denise Nyakeru. Voilà et la très distinguée première dame qui salue l'épouse du président de la République du Congo, Denis. Mkwaniriza na te gwe mkwano gwa fe atugobera iranga kujukiza nti subscribe atete welebilo kunyiga kade osobola kufuna notifications updates okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo ngolunako olwalero President Felix Antoine Tshisekedi nga wakulaira mu gwanga lino area DRC mu kibuga Kinshasa President Felix Tshisekedi oluvanyuma lw'okuwangula akalulu mu mwaka 2023 omwaka oguwedde unaku olwaleero wakulayizibwa nga president omujja mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Abakulembeze abamawanga ag'enjawulo batuuse dda mu kitundu kino mu kibuga Kinshasa era batuuse dda ne ku kisaawe awagenda okubeera omukolo guno. President Felix Tshisekedi ng'alina mukyala we amanyiddwa nga Denise Nyakeru Tshisekedi naye atuuse naye nga ye atuukidde mu bukuumi obw'amaanyi. First Lady Denise Nyakeru atuuse ng'aliko security ey'amaanyi maso mabega mu buli nsonda nga kwegamba badde yeetooloddwa ab'ebyokwerinda ab'amaanyi mu ggwanga lino erya DRC mu kibuga Kinshasa wano awali omukolo ogw'okulayiza President Felix Antoine Tshisekedi. Denise omukyala ono yazaalibwa ng'ennaku z'omwezi mwenda March
rukui murenda nkaga mu musambu iranga ono ye mchala Felix Antoine Tshisekedi Denise chigambibwa nti yachalira ko Congolese National Police Kinshasa March 2022 nga bana bakuru bali mu kutraininga na maje aga MONUSCO ila chigambibwa nti omuchala wa manyi muchalo no tata wenga manyidwa nga Etienne Nyakeldu chigambibwa nti omuchalo oyo famide ya bazaddebe bali bantu nga banabyabufuzi era abantu bano benyigiranga nnyo mu bintu ebyobufuzi era omukyalo ono kigambibwa nti ye mukyala asokera ddala owa Felix Tshisekedi era ye mama w'abaana Felix Tshisekedi balina nga omukyalo ono atuukidde mu bukuumi obw'amaanyi ku kisaawe awali omukolo guno gw'okulayiza President Felix Antoine Tshisekedi. Mchalo no Denise Nyakero, chigambibwa nti bannansi ba Democratic Republic of Congo, bamwagala nnyo nnyo, era watuukidde ku kisaawe, wabaddewo enduulu ey'amaanyi, ng'olabira ddala nti abantu bano bamwagala era bamulaze omukwano guli ogw'amaanyi. Abakulembeze ab'enjawulo bakyagenda maaso n'okubanga batuuka mu ggwanga lino erya DRC, nga kuliko ne Pulezidenti w'eggwanga erya Angola, Jean Lourenço. Iranga na ye atuuse mu ggwanga mu kibuga kino Kinshasa ng'agenda kwetaba ku mukolo guno ogw'okulayiza President Felix Antoine Tshisekedi. Abakulembeze ab'enjawulo balabiseeko ku mukolo guno naddala abamu ku baabadde wano mu ggwanga Uganda mu meeting eya IGAD abasinga balabiseeyo ate waliwo ne President alabiseeko oba gwe twandigambye nti oyo ye yawamba interim president eyawamba obukulembeze mu ggwanga erya Chad oluvannyuma lwa kitaawo okufa ate ye n'atandika okubanga akalakata eggwanga lino omuvubuka omuto ya wambo bukulembe ya afuga kati egwanga erya Chad na ye yarabiseeko ku mukolo guno. Tujukira bulungi nti egwanga lino erya Chad litegeka akalulu era baagala okubanga bateesa okulunaku lwe bagenda okulonda president. Wabula kigambibwa nti omulenzi ono yasikira kitaawe ye mukambwe muko ebintu bya akalulu akyabisazaamu atayagala okubanga bayingira mu kulonda. Era bannansi bo bagamba nti tebaagala military rule, baagala okulaba nti eggwanga lino lifugibwa omuntu atali mujaasi. Kakati ekigenda maaso mu ggwanga erya Chad kigambibwa nti omulenzi ono Mahamat Idris Deby agala okuba ng'abuzaabuza ebintu asigale ng'afuga eggwanga lino nga tewali kulonda. Kakati Mahamat Idris Deby alabiseeko ng'ali ku mukolo guno ogw'okulayiza President Felix Antoine Tshisekedi Chirombo.